engage baalinga mu ngombe batukozesa lile bisere bikadde ngalile zino tezinato kwa mugaso gwa lile yagunga nyola mu tundu ebiddako bibi yaso bakozesa nga zino ngombe wezite chikabu wezite ngoinzo obutatekako lile weziba nga zina tamino bili kubako positive kubako negative naye ku side ye ngombe oyinza obutawula positive na negative kubanga ekozesa koyo naye oba oyagala okukozesa engombe eyataminemu kati ngeno nga emugiraba erina okubako lile kubanga woteeka wano negative osaano positive eba terina control eba yekuba yokka naye wano oba osobola okwesalire nemulaba wano nebeera ngaerina control nga gwagi kontroli nga wawe erina okukubira naye talina kukubira so ati ku mundi guno tugenda somesa ku ngombe yataminemu nga emugiraba eno batukwesalire nga emugendo kiraba mu bintu byonna ebikwesa amasanyalaze tubaako nekyetuyita battery nza mwina mukimanyi era battery eno erina kyetuyita polarity oba side waya kuzino okukolera okutambulira tubaako side ya negative nga emugiraba tubaako ne side ya positive ekyo mwina mukimanyi so ebintu byetugenda okukozesa kuluno ku ngombe tulina awulire twagirayo mu ntandikwa eno ya pini 3 tubaawo ne fuse ebiseera ebisinga engombe eba zina amps yebayetaga amps nga 10 kubanga ekozesebwa ku ngombe omugaso gwa fuse mugumanyi tubaawo ne pini zaffe mundi gwe tugenda kukozesa pini 3 kubanga lile ya pini 3 nga emugira wano etubaawo ne pesa letugenda okukozesa mundi guno ligenda kukola nga engombe epesa eribeera ku steering naye kuno tetulina steering era bwe tugenda gikozesa wano pesa tugenda tutandika tufuna wires 2 nga emuziraba tutandika na negative tubaawo n'endala eno eyokubiri egenda ku positive nga emuziraba wano ubundi guno tugenda kukozesa colors kuba colors nizo nyinza okukozesa era ne zikola eby'enjawulo so side emu eya negative eba egenda ku ngombe nga emugiraba wano wansi wano gitaddewo ngombe togiwadde afi oba mu kyetwagandaaza tukiyita fulemu era ogiraba yina eva wano negenda ku afi y'engombe kino ekyuma ekyesibako wano ki ye afi oba yonna ekyuma ekyokungulu neeba afi ati eno waya esigadde ya positive tukyagiina wano era mungalagale tugenda kukozesa tugenda giwa pini emu yino engombe yaffe tugenda gifunira waya endala emu gigendako era nayo tugiwe pini wano weyingiriza wano pini eyingira wano tamina eno yebeera egendako positive side engombe yaffe erina pini nga emugiraba eno egendako positive ne positive ono erina kuva mulire kubanga eno engombe ya pini emu nga emugendo kiraba tavaawo direct ku battery wabula erina va mulire
fena tujirabye yino wa eliem eva ku ngombe iyo tugenda jiteka mulire atuzeyo kuwa ya fair positive kwa tugenda tandikira lire no baji kuranga teina maka ndio wae no positive oba negative ingeri jeri koilo weke nyini guwe ino jinuneza positive ne negative ingereza wa positive ingereza wa negative ifrumiza wa positive vintu vyo ino soko tegirangu haringa lile kuwanga teba ko makuti positive negative wezi singa kumundi guno kwa soke teka kupini ino tujiwa de positive waya ineva positive mjira wa ino negena kupini esoka pini eyoku vili tugenda lile ya feno nga ya mjira tugenda jifidi nga ne negative avaku button yenu kati eno button yafuna negative kati wopressing aboti ni mane mufumia ne mufeeding amweno lilo ba ne mteka mulire no lile ne sorofu mia positive agenda kuchi kumwombe kuba pini ya positive ye ngombe kati nga ya mwarabye we ya negative twaji kozeseza yino tugenda jita pinga ko tufune negative side ya e pesa ino tujifunya pesa liafe mwe pesa lisele visinga likolanga switch onyiga malifurumia chobo oliwade positive oliwade negative na kumundi gurugadi wa negative ino difunye negative wa shoka okuva ku battery kaya mchiraba wani then tugena diwa pini liwade pini ino mjirawa ati pini eno yetwala negative omulire eno jetugendo te okozesha mundi mundi tugenda kozesha kano katamino kakano ila busigaza otamine emu omuliro gwe ngombe ugendo fulumira kuba positive ye ngombe egenda fulumira egende ku ngombe tuwelabira wafunye waya eva ku ngombe ino netujiwa pini eteno pini eba esigaddewo wegendereza okubanga tebigatta ojafuna kyetuyita short circuit pini esigaddewo yino wano kati lile yaffe maze okufuna negative ava ku button gwagenda okufuna nga tupulesinze nefuna positive okuva ku battery waya enegenda ku ngombe nayo yino tugitaddeko kati eno fuse wenda kumbuza awe tugenda gikozeseza fuse eno is the so called between the battery balire makati gaye we solo kolo kubanga in case nga ba short circuit ngombe kola chi evako ne ku mundi guno ngira ite ga ku side positive bien ngombe egendo funira positive kati tu opening a socket ya fe ku mundi guno bali twa jita decoder ne tufuna terminal tuyunga ku fuse nene shiga deva kulire tujitekao so saketi yaffe ili complete okwewala short circuit sere bisinga wegendereza nga nyo kino kyonna kyokola walina okubawo insulating tape oba solo tape nosiba saketi yonna eri waya ezirina naked sere bisinga evaamu muliro kubanga pozi positive wega tani negative
kiba kirungi bisobola okudamaginga sisitimu yaffe eya batoni oba eyalire tukozeseza wantu wonna waline kedi ogenda nga otekawo soote funa ekintu ekiri ekintu ekirungi kyoba okoze kubanga wano mukubikyusakyusa wano tonaba kubiteeka ebiina kugenda osobola okukolerawo ensolo yonna gye twatandikidde mwabirange gye tubikozeemu tukozeseza positive negative tukozeseza lye tukozeseza fuse kati tugenda kupuleesinga batoni yaffe eyoeŋŋombe engeri gyekolamu ne ku mmotoka weto ekola kati fuse eno yekola nga omugaso gwa fuse fenna tukimanyi either a breaking circuit oba a completing circuit fuse eno weblowing oba ogyetegeeza obulungi munda mubaamu akuuma akakutuka kitegeeza eŋŋombe tejja kukola ki tejja kukuba oba muntegeera bulungi nnyo kati weba blowing olina okufuna fuse gye ba designinga kuki fuse eyo yenyini webanga eri 10 amps olina okufuna 10 amps tolina okususaawo kubanga woteekawo fuse enene esogaana okublowinga yabawo short circuit katugeza wabawa nga waliwo 10 ngeri 10 amps noteekawo 20 oba 30 egaana okukola ki okublowinga kati esystemu nga yetugikoze wano eba egenda kufuna kituyita short circuit oba mu luganda kiyita short fuse efudde munda ogyetegeeza obulungi eba yakutuka mubamuka akagundika akuuma akakutuka so bagidizayininga okusinziira ku kintu kyegenda okukozesa ekiba nga kyamaanyi nnyo nga kyetaaga omuliro mungi oba voltsinga nyingi bakozesa fuse erina amusinga ki banene so weba blowing ofuna fuse endala nozisikamu wano mu fuse holder noyingizaamu endala ekitwe kirina okuba eno waalingi yaffe eŋŋombe nga tugikoledde bwerwo.